Amen. Kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu twagala okumunyisa okusinza okussaamu ekitiibwa omwoyo omutukuvu tukwebaza ekiseera kino kyotuwadde Mukama okubeera mu maaso go. Tuwanika emikono Mukama nga tukuyimusa waggulu tugamba nti yimusibwa waggulu, ebyamagero byo birabike, omukono gwo oguwenya gulabike. Tukwetaaga omwoyo omutukuvu jangu otukolemu omulimu ayi Katonda. Weebale nnyo mukwano gwaffe kubanga oli wamu naffe, era Mukama nga tugenda okuwulira ekigambo kyo tukusaba omwoyo omutukuvu yogera naffe. Tuguddewo emitima, tuwe ekiyitibwa ekyaffe, tukyetaaga mu linnya lya Mukama. Tuwa amafuta agamala okutegeera ekigambo kyo, era Mukama nkozesa ng'omuzindaalo eri abaddu bo n'abazaana bo, kubanga bazze wano si kulaba bantu, si kulaba pasita, naye kulaba gwe Katonda wabwe omulamu. Tukwaniriza nate omwoyo omutukuvu mu ngeri enjawulo lwa Yesu Kristo omulokozi waffe. Amen. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Kankusaba ojjukire ku neighbor wo omulamuseeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mugamba ekineighbor oli otya, osiza otya, owulira otya, biri bitya. Twalayo katayimu omulamuseeko. Greet them, say something. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Nga bulijjo nze Joseph Kaweesa temunneerabira bannange, muganda wammwe okuva ekitemu kwa Western Church, y'omu ku baweereza, y'omu ku basumba b'ekkanisa eyo olw'ekisa kya Katonda, wamu ne mukyala wange Florence bwe tukola omulimu ate ne twegattibwako ne baweereza bannaffe abalala. Twebaza Katonda atuwadde ekisa okuba nti ne kampegaano tukyamuweereza. Erinnya lya Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Njagala kubeebaza mwenna batukwatira ebifaananyi, abasindika obubaka buno ku bikutu eby'enjawulo, abantu okuyambibwa. Nammwe Mukama abawomesa. Kansaba abantu abali wano tubakubireko mu ngalo. Era tubatwebaza ne Mukama kuba mwannyinaffe John omugole eyakamala embaga ye. Twebaza nnyo Mukama. Mukyalero alutindize naye bwatyo najja tubeereko wamu naye, tuli wamu naye mu saaviisi eno. Mukama yeebazibwe. Kiki ekigenda mu maaso? Mukama mulungi. Mukama mulungi. Mukama mulungi. So twebaza Katonda yakola embaga ya Sister Joan n'oluganda John. Mukama mulungi nti kati bafumba abajjudde era tumutya, twakyusiza biri bye tubadde tumugeregagerenga, awo tekukyaliwo. Nnyabo obusaluti. Bannyabo ne bassebo, mwejjukira bulungi last Sunday abangoberera nayogera ku birooto. Nayogera ku birooto n'okwolesebwa. Kambasabe mutuuleko. Nayogera ku birooto nenjogera ebirooto byo okwolesebwa. Era abajjukira obulungi abagoberera, kirungi nnyo okugoberera enjiri eno egenda nga bagizimba eyongerwako series. Enjiri eno twakoma wano part 1 part 2. Ekuyamba nnyo owulira eri n'owulira eno n'owulira esande ejja. Yes, kiba kirungi nnyo naawe atwegasseko olwaleero, naye ate yaliwo ku sande kimuyamba nnyo, azimbibwa nnyo kubanga abeera agattako bugasi. Naye nommwe abali wamu naffe ku sande yaggwa nga njogera ebigambo bino, nayogera ku babbi baki njogera n'amaanyi nti ababbi b'ebirooto. Nayogera ebigambo bingi ku olwo, era nafuna zikomensi ez'enjawulo, amasimu ku mediya okwo nga bagulumiza Katonda, bayambibwa abawulira, ababbi b'ebirooto. Omulundi ogumu olunaku olumu oba oli awo naawe ampuliriza olwaleero baali bakubyeko ku kirooto, ne baba tebakibbanga oba oli awo lulikya olunaku lumu ne bakubbako ki ekirooto. Naye ekigambo kyali kigamba ku sande yaggwa nti tofa ku babbi ba birooto. Mukama yakuwa ekirooto ajja kyesitabulishi nga kinyweze okutuuka lwe kinaatuukirira mu bulamu bwe. Gamba ko nti amina. So don't fear dream what?
dream stealers. Don't be scared of them. Yeah. Bwekibanga ekirooto Mukama yakiwagwe noola kijja kutuukirira. Yakuwa ekirooto ky'omwami oyo omuwala ne bw'aliva mu Amerika nga muzungu waakiri embaga eriremerera enzige ne zigwa ku olwo olunaku lw'okugatta ne batabagatta omwami wo n'akujja. Kigamba kwe tuwewaawo. Ekirooto bwe kibanga kyali kikyo teri agenda kituukiriza okujjako gwenna nanyini kyo. Mukama yebazibwe. Bakubako omukyala nga wali omwagala okujjako nga teyali birooto byo byennyini. Omwami yo nga teyali kirooto kyo kyennyini kibava bayinza omutwala. Naye buli kibanga it was your real kirina okutuukirira. Wanika omukono gwe nti Mukama ekirooto kyewamu nga kirina otuukirira ku bulamu bwange. Ndi mukakafu teri ayinza kinzijja kigenda kutuukirira kikubireko sijja kuddayo nnyo mu mabega olw'obudde obutono bwe ngenda okukozesa. Njagala kweyongerayo. Sande yaggwa twayogera ku babbi b'ebirooto naye ne mbagumya kyakuuma ebirooto waali n'okubirabirira obituukiriza. Kati nno Sande nzize okwogera gye muli ku bantu abo abawaniriza abayambi ekirooto kyo. Praise the Lord. Amen. Dream supporters, dream boosters, dream supporters. That's the theme today. Abawanirizi baki b'ebirooto. Waliwo enjogera egamba lumu ab'omu church mujjukira nabuulira obubaka nga ngamba nti success oba okuyitimuka oba okubomola kiva mu bintu bimeka bisatu. Kolaba oti ti bisatu. Abeekwese mabega njagala mutunuulire ennyo muleme okufiirwa. Ebintu bisatu ebireeta success mu bulamu bw'omuntu. One, kwe kubeera n'abantu abatuufu. Katonda bw'agattako abantu abatuufu kiba kitegeeza ojja kukulaakulana mu biseera ebituufu. Bw'okolera ebintu by'olina okukola mu biseera ebituufu oba ojja kukola ki? Kukulaakulana mu kifo ekituufu. By'ebintu bisatu. Naye nolwengenda kunokolayo kimu kyokka be bantu. Katonda alina abantu batugattako just nga balina kubeerawo to support our dreams, to boost our dreams, okutuzaamu amaanyi, okutuwagira, okutusindika. Mukama yeebazibwe. Okutugamba nti kisoboka. Ngenda kugaziyaamuko katono olwaleero mbengaawo aba naye ate nga ndi ku mulamwa nti ebirooto nga binatuukirira wateekeddwa okubeerawo abantu. Ebirooto byo nga binatuukirira tosobola kubituukiriza gwe wekka. Katonda tasobola kubituukiriza mu ggwe ng'oli wekka. Wakati ng'otambula mu lugendo ajja kugattako abantu abatuufu. Gamba nti abatuufu abalina okuyamba, abalina okusupportinga to support those dreams to become a reality. Praise the Lord. Amen. So you need to know which people bantu ki era bw'oba otandise okubafuna nga bazze gy'oli osobola okufuna omwoyo ayawula, osobola okufuna omwoyo ategeera nti abantu bano bali wano ku lwa bulungi bwange, bali wano kunsapootinga, bali wano kunnyamba. Ebirooto bino Mukama byompadde byempulira byendi olubuto. Abantu bano be batuufu. Omusajja oyo bw'abanga azze mutuufu bw'okimanyi kulokola tudda. Mukama yebazibwe nti waliwo abantu beweegobako naye nga weegoba ku bantu ba dream fulfillers, ba dream supporters. Ne bajja ne bakwesibako, ne bakubira essimu n'ozijjako, ne bakwegayirira n'ogaana, ne mukola appointment nabo n'obayiwa. Naye nga for sure Katonda abadde abaleese on board okuyambako ekirooto kyo okutuukirira. So you need to be very, very careful and very detectiveful okusobola okuzuula, discernifu okuzuula nti omuntu ono ali mu lineage ya kirooto kyange kutuukirira, ali mu layini yennyini eyange, ateekeddwa okubeera ku board omu ku abo abalina okuyamba dream yange okukola ki? Okutuukirira. Nkiddamu teriyo muntu kuffe
ng'ekirooto ky'omu nsi muno kirituukirira nga tolina bantu. Therefore you need people. Not everyone, si bantu bonna, naye waliwo the selected few. Waliwo some individuals. Waliwo abantu abo Katonda nga yabateekateeka n'emisingi gy'ensi teginnabaawo. N'amanya nti Jowani okufumbirwa lazima mami alina okubeera ku bboodi. Jowani oyo okufuna omwami Mukama yeebazibwe gundi ono ateekwa okubeerawo. Jowani ono okubeera n'obulamu obweyagaza n'abeera fulfilled. Brother Richard alibaawo n'akwata kamera. Jowani ono okugira nankani kweganga abantu abo balina kubeera nga Mukama abajjayo omukomu n'abaleeta mu kkubo lyo. Gamba ko nti mu kkubo lyo kyogero ge mu kkubo lyange. Amiina. Katusaba gw'okyogera nti Mukama nyamba abantu abatuufu abalina okuyamba ekirooto kyange okutuukirira bajje mangu. Abatali bange badduke embiro bave mu kkubo lyange mu linnya lya Mukama. Kikulireko mu ngalo zange. Eyo y'enjiri. That's how simple things are. Oluusi twemenya ne weemenya n'abantu basi namba naye nga bonna si babo. Abamu they are just time wasters. They are wasting your what? Your time. Waliwo abantu abamu nga bicupuli naye nga wano kungulu bigiritaali nga biringa golodi. Bali fake. Wano ng'akumalira obudde ayogera so nice, ayogera ebintu binene naye ng'ebinene byayogera you can't contain them. They are not part of your deal. They are not part of your dream. Kati ng'oyo omuntu alina kukwatagage ogenda ofulufiringa ekirooto ky'omulala naye nga gwe weetaaga oli olwo. Gambako nti amen. Bayibuli eno eyogera mu lubereberye essuula ya 37. Tugenda kukozesa ebirooto by'omwana mulenzi gwe bayita Yusufu. Gambako nti Yusufu yali muvubuka atya Katonda. Yali muvubuka alina ennono za Katonda mu bulamu. Yali muvubuka mwesigwa because obwesigwa bwe bwamuleetera n'okwagalibwa bakadde be. Bayibuli egamba nti kitaawe yamwagala nnyo n'ensonga teyazirina. Yusufu mu byawandiika bwe twogera ku birooto ye muntu omu gwe twandibadde tutunuulira. Omuloosi w'ebirooto wandibadde onoonya ani? Yusufu. Ayagala okutegeera amaanyi g'ekirooto wandibadde onoonya ani? Yusufu. Kakati nange olwaleero mu butabakaluubirira njagadde kweyambisa ku Yusufu. Yusufu Bayibuli egamba mu ssuula ya 37 chapter 37 in Genesis. Genesis chapter 37, you can look in your Bible, and I just want to read at least very sure you know something about Joseph and you know something about his dreams. So I'm just going to be very brief, just to come straight on the point. Bible eyogera wano mu 37 verse 1. Now Jacob dwelt in the land where his father was a stranger. Amen. In the land of Canaan. Verse 2 says, verse 2, this is the genealogy of Jacob. Ndoza kambuko olw'obudda. Olwokuna. Kanze kulokusatu. Now Israel loved Joseph more than all his children because he was the son of his old age. Also he made him a tunic of many colors. Verse 4. But when his brothers saw that their father loved him more than all his brothers, they hated him and they could not speak peaceably to him. Verse 5. Now Joseph dreamt a dream, and he told it to his brothers, and they hated him even more. Mujjukira last Sunday bwe nali nsomesa nagamba nti bw'oloota ekirooto olina okuwandiika ekirooto ekyo. Mujjukira nabagamba nti kiwandiike buki bulungi okusinza ku kaabakuuku asomamu adduke ki mbiro. Amiina. Nembalaga akabenje akali okuwandiika ekirooto newakubadde ate ng'oteekeddwa okukikola ki ekiwandiika. Okuwandiika kuyinza okutaba kwa peeni naye okukinnyonnyola okuggyayo ky'olowooza. Abantu abasinga obungi baga toyogera pulaani yo, toyogera abantu bazikiriza kubanga tolina kukkiriza.
bayibuli ekuga nti bw'oloota ekirooto olina okyogera. Lwaki? Kubanga bw'okyogera kitandika okufuna abafuna obujja, kitandika okufuna abakulwanisa, naye nga obujja bwabwe n'entalo zaabwe n'okukyawa kwabwe bye bigenda okuyambako ebirooto ebyo tuukirira. Nga bw'obyerekera n'otofuna bano bantu, twagambye weetaaga abantu, nga bw'otofuna bantu bano ebirooto ebyo bigenda sigala birooto. Naye the more you explain, the more you speak out, the more you write out your dreams, the people will come on board. Your brothers will rise up. They may rise up for good or for bad or for worse. They may rise up to hate you, to settle you, to kill you. But when the actual act that they are doing will help to fulfill the what? The dream. Kwegamba, njagala muntegere bulungi nti abantu bano beweetaaga, bonna beweetaaga. Tolowooza nti bonna bagenda kuba balungi. Buli muntu aloose ekirooto yandisuubidde okufuna abantu ki? Abalungi. Nga bakugamba kimu, bulaza genda mu maaso, mwana wa taata genda soma, mwana wa nnyabo zimba obuweereza, kyolikoli kituufu, genda China suubula, olina miliyoni meka waziteeri 5. Genda oleete suubula obuleega n'ebikwanso. Kwegamba nga gwe abo bokka be bantu b'omwagisuubidde okubeera nga baliwo kukuzzaamu maanyi. Era twayogedde kuba dream boosters, dream supporters. Wandyagadde ba supporters ab'ekiko ekyo, wandyagadde bakuboostalinga mu ngeri eyo. Naye waliyo munnange n'abalala nga bakuboostalinga mu ngeri eri indirect. They boost you indirectly and negatively. Tebamanyi kye bakola, naye kye bakola, it's a boost. Amen? Kye bakola, it's a very huge support to you. Bameka batandise okutegeera kyengamba. Bw'okimanyi nti waliwo omuntu omu bw'oyinza okunyumiza ekirooto kyo n'agenda kugeri ebweru ne bikomawo. Mbu gundi yagambye owange, gundi yazze ewaffe n'agamba mbu wagamba, n'agamba mbu wajjira, n'agamba mbu oyiwa amatoffaali ogenda zimba, mbu wagamba ojja zimba na kalina. Kaakati olw'abantu bano okwopozinga n'ebigambo ebikomyewo, okukkiriza okubadde kukuggwamu ozimbe y'akayumba akati, kyova ogugumula omusingi gwa kalina. Lwaki? Olw'ebigambo byabwe balabeko ng'ekintu kino kituukirira. Kitegeeza abo abantu obadde okola ki? Obeetaaga. Obadde obeetaaga bakucalenjinge, obadde obeetaaga bakujerege, obadde obeetaaga bakugeye, obadde obeetaaga bakuyiseemu amaaso. Bwe bamala okuyisaamu amaaso, naawe wenyanyamule oyimuse ostretching onaanuula okukkiriza ogambe kye bawakanya njagala myaka 4 bakirabeko. Gambako kyamiina. So challenges are good once they come on board. Abo tubeetaaga mu birooto byaffe. Era olwaleero njagala kusinga nnyo okwogera ku bantu abo abagustalinga ebirooto byaffe, abasapootinga ebirooto byaffe in a negative way. Saagala nnyo okubaleetera bano bokka bakaweesa abajja okuwaana bagundi bano, abo bakyaliibo. Njagala ba eneme bano be basingira ddala mu ddiru y'ebirooto ebinaamatalinga ebinaagasa, bakyali abo abazibu abo be basinga okuba abalungi. Gambako nti amiina. Mu sitoole ya Yusufu yonna bw'ogisoma tulaba nga Yusufu yalinamu basapoota abo abali positive batono nnyo. Wabere waga nti batono nnyo. Kola bw'otyoga nti batono nnyo. Bonna abasinga baali ba opposers, but indirectly nga ba boosters era nga ba supporters. They supported him indirectly. Amen. Hallelujah, glory. So n'olw'ensonga eyo baana bange banyabo ne bassebo mulekerawo okukyawa abantu. Gamba neiba nti lekerawo okukyawa abantu. Mukyukire omugambe muyite erinnya mugende olwange, lekerawo okukyawa abantu abakolokota. Gamba nti abakolokota, abakalakata, abakukyawa, abakuwalana, abakugeya, abakunywerako omubisi,
abakunyerako omunanasi lekerawo okubakyawa abo gambako nti amiina omanyi lwaki tolina kubakyawa kubanga abo abantu ba mugaso nnyo mu lugendo lwo olw'ekirooto bameka bategedde kyeŋŋamba abo bagasa mu kirooto kyo bwe batali ekirooto kigenda kuba void tekigenda gasa tekigenda tuukirira neebaza katonda kulwa issu ya yusufu bayibuli egamba yaloota ekiki ekirooto yasooka kuloota taata ne maama the word father and mother represents abo abakuleeta represents your very DNA. They are the best. Florence Soko Jaguar. Mukama yebazibwe. Njagala mundaba eri mami, eri Jespa, eri Peace, eri omwana enagutuzadde Jaira. Wandisubidde nti support esinga okuba ennene ennyo eri Jaira eva mu bana abaamuleeta ku nsi. Naye njagala olabe Jaira ng'alose ekirooto naffe ne tumwekuba amabega. Mami n'atuna siye munene amatama n'atunula voa. Sinze nalungi wa mufeesi wano wamagwe nembijja ku olwo Mukama yebazibwe kwega ne Jaira ne yeebuuza ne dadi gwe nabisuulidde abangako no dadi nene mami n'atawagira kyemugambye mami ne mami neyegatta ku bantu abatandise okunkalakata baleka bategeera kyeŋŋamba. Mukama yebazibwe kitegeeza nti ekirooto ky'okutuukirira weetaagayo abantu nga ba boosters abantu nga ba supporters naye nga bakusupportinga eno bwe bakka nga bo bamanyi nti bye bakola bikulemesa naye indirectly nga bye bikushootingisa waggulu so musajja gwatuddeawo mwala gwalyawo naawe andaba mu kamera ali eyewuwo oli muweereza wa Mukama oli musuubuzi kiki kyotegeka okukola kiki kyolina mu mutwe omwo kirooto ki kyolina mu mutima. Waliwo abantu mbalaba bakulwanisiza ebbanga ddene bakolokose bakalakata bakuddeyo olw'ebyo by'otolina baleke baddeyo abo balungi tobakyawa tokolima tosiiba kubasalira bisaala bibi zabbuli zino ez'obulogo tozibasomera baleke babikole byonna ebyo bye bakola bye bigenda okutuusa mu magenda. Gambako aleluya kyongere n'engalo ez'amaanyi ekyaleera aleluya. Abo be bantu betukola ki betwetaaga bw'otolifuna abantu bakukyalenjinga ogenda kusigala ng'osaaga. Abooluganda ffe tulina abantu bangi abatuwakanyiza amaanyi agatusindika mu maaso si ge maanyi agatuva emabega naye ge maanyi agatuva mu maaso. Kankiddemu amaanyi agayinzizza otuyamba mu bitonotono bye tukoze ne bye tukyakola ge maanyi agatufulumye mu maaso. Amaanyi agatuva emabega wandisubire nti gandikuyandyeko nnyo okusindika ng'emmotoka eno ne bagansindika njake naye ogyogendera nti buli lwotula ku steeringi bo banno ne basindika nga gw'otudde kuli tosobola na kulumwa amaanyi g'abanno okitegeera otula butuuzi n'olobola naye buli lwoba ng'otambula embuyaga n'ekkuba ng'eggaana ogenda mu maaso wali amaanyi agakuza emabega. You force your way through. Somebody say you force your way through. Ofuba okwenyigiriza ogende gakuza mabega naawe oyingirayo ogenda lwakifuba. Amiina. Be bantu abo bagamba hakuna njia hapo. Tojja kuyitawo wano tojja kuyitawo tojja kufumbirwa tojja gaggawala waawo obwo obuweereza tebujja kukula buli bwe baga tebujja kukula goniya amagezi gabukuza. Gambako nti amiina wabere wagamba nti amen. Dawudi ono omwana mulenzi Yusufu bazadde be bannamba emu nagamba kyogamba ekyo ekirooto kyewalose nti nze omwezi naki nange ne maama wo ffe tunaavunnamira gwe omwana gwe twakira ne tuzaala jjo oliko ekikyamu wayazo zitegeera bulungi mulenzi so kaana gwe nakulabirawo okitegeera ne batandikirawo okukolokota ekyo nno I the dreamer oba me myself the dreamer ani Joseph nze Yosefu naloose naye sirina interpretation yaki nze ndoota nenjiwawo bwekimanyi nti abantu abasinga obungi baloota naye tebalina nzivunula ya birooto. They don't have any interpretation. They are good at dreaming but they are not good at interpreting. So the number one benefit in this
kwenda babogera mu ntabula. Number one benefit Yusufu gyafuna mutaata we ne maama we nga bamuopoozinga kwe kumuvuunulira ekirooto kye ekiwandikiwandiise. Kubanga wano mu kwekyanga taata ng'ayogera bingi afulumya awanda omuliro. Eno yavuunulira mulenzi makulu ga kirooto. Nalose kino nakiri. Ky'ogamba oyagala oli mulamu omutwe nze kitaawo nze Yakobo ne nnyoko tusobola okujja ovunamira ggwe oli tufuga ggwe naki ne munyenye oliko ki ne baganda bo. Amangu ago n'ategeera nti eno ennyumba oba eyagala oba teyagala nze gendo gifuukira omuyambi waayo. Gambako nti amiina. Interpretation yagijjawa ku baani? Ku taata ne maama abamuwakanya. Balimugamba lwa kukola ki? Lwa kumuopoozinga. Weetaaga baboosters b'ebirooto byo naye nga bajja gy'oli as opposers. Because as they oppose you naawe otwala okukola bisaaki. Naye lwaki abantu bankyawa? Nola, lwaki buli kye nkola bankyawa? Lwaki mukwaya muno bankyawa? Buli lwendeeta oluyimba ngenda okulanga ne mukulembeze John azinga omumwa ate gwe gwamusongola guti. Lwaki muli bankyawa? Ogenda okulaba nga ne mami enyininyini atunula mu Bayibuli nenze nali ati awo abamu abangu twalinanga sisitomu eyo ku kyaki kati Mukama yamukuza ng'atandika nenze nina olutwe nze bwani yamagamba nga kwegamba yenda bamangu olutwe talina katwe alina buki lutwe. Mukama yebazika. Kakati buli bw'olaba nga abantu bakukyawa mutunuulire mwenna. Buli bw'olaba abantu nga bakola ki? Ono akukyawa oli akukyawa kikuwa omukisa ogw'okutandika okwenoonya kikyamu ki ekiri ku nze oba kirungi ki ekiri mu nze era kiki kye nnina okukola. Ebibuuzo ebyo byebuuza gwe olina okukola ki? Obyeddamu. Wuliriza, buli bw'obeera n'abantu abakwetolodde nga bonna basapootinga busapootinzi ogenda kubeera mu comfort zone. Togenda kuyiyayo pulaani ndala mbi. Buli kaseera olibeera awo. Togenda kustretchinga kukkiriza kwo. Togenda kutwalayo levels ndala, steps ndala. Ogenda kubeera awo ntuula mu baki? Mu bantu bange. Naye buli bw'olibeera n'abantu nga they oppose you day out and day in, kigenda kukuleetera okuyiiya n'okusala amagezi. How do I get out of here? Somebody sandabe wabeera waga nti baganda bw'aloota baganda gamani ne bamuvuunulira. Ogamba ki? Gwe sekalootera tofa ku zino nickname ze bakuwa ezo zisekalootera. Buli by'okoma okuloota jjukira ye big future. Amiina. Yes, sekalootera. Ogambye otya? Nga byonna bikuvuunamira. Ffe nze Rubeeni, nze Yuda, ffe bakulu bo, gwe yajjajjo, gwe yapamanga n'onsalira nzenna, gwe yakola bw'oti nga bwogera ebigambo ebinene byonna ebikukola ki? Ebikutiisatiisa. Naye ngeno gw'ofuna kuvuunulibwa nti kiri kye naloota oba oliawo nali seekakasizza bulungi. Naye nga kino kye nazzemu kifuwanagana naki n'ekirooto ekyasooka. Kati mumpulirize, omuntu osobola okuloota ebirooto 40 naye byonna biba bigezako okunnyonnyola ekintu kimu Katonda kyateekateeka okukola mu bulamu. Amen. The ways, different ways of dreaming, si ensonga, but what you dream on, the destiny. Kakati ekirooto ekyokubiri kiddayo ne kikwatagana ne kikonnekitinga n'ekyaki n'ekyasooka, naye nga byonna bitegeeza kimu, kuvuunamirwa. Twetaaga abantu. Bameka abaganda neetaagayo abantu. Abantu abo balinganga abalabe naye nga babustalinga. Balinga abakuwakanya naye baliwo okusapootinga. The more they oppose you, the more they support you. Praise the Lord. I'm just here. Ndi wano Mukama nsindise kubazzaamu maanyi na kubayigiriza. Mulekeraawo empalana. Mulekeraawo kwekubagiza. Ebintu ebibi ebikolwa mwana gwe. Ebintu ebibi ebijja mu bulamu bwo ne bikustressina n'obulwotulo ate ebiseera ebisinga biba bya bulungi bwo. Baluumi 8:28 mwenna olunyiriri olwo mulumanyi.
nti byonna bikolwamu olw'okuleeta ki eri abo abakola ki abatyani Katonda n'eri abo abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli. Mukama yeebazibwe. Ebintu bingi bijja gye tuli, waliwo ebintu ebitubaddeko n'olowooza nti setaani. Abasinga obungi mu balokole b'ennaku zino babayigiriza ne bapasiteeri ne bannabbi eyo egoba emizimu. Kakati kaweesa mbayigiriza engeri gy'osibamu dayimooni, siba dayimooni. N'olaba abantu nina ekyakemu gye nagendamu abantu bakanula amaaso nga bagoba emizimu. Buli kijja muzimu. Kondakita bw'aba yakugaba eseetula eno n'ayomba mu muzimu n'ogugoba. Kakati nga bo bamanyira kimu kugoba ki mizimu. Waliwo n'emizimu gy'ogoba nga tewandikigobye. Amiina. Ng'abantu ebyo bye bakola si muzimu na gumu naye nga fulfillment of your what? Your dreams. Bameka bakitegeera. Njagala nnyo tukule mu Katonda. Ebintu ebimu tubyawule. Bw'okimanyi nti olina lw'osiiba n'osaba naye ng'omenyeka bumenyesi. Ate omenya osiiba osaba naye ng'omenya kirooto kyo. N'ogoba abantu, n'ogoba omuntu afuluma ennyumba agende naye ng'ate yajja kutuukiriza ki kirooto. N'ogoba omuntu ave mu kwaya master mistress naye ng'ate oyo yagenda obakyalenjinga okugenda ku levo namba ndala. Amiina. N'ogoba omuweereza ffe ng'abasumba omuntu oyo anemesezza ankolokota mu bakristaayo naye ng'okubeerawo kw'omusajja oyo yajja mu kyalo kuyamba kkanisa naawe buteebaka obadde tosaba kati kakukyalenjinga amavidiyo teeke ku ttaka. Mukama asobole okutwala ekkanisa ku levo ki eddako. Gambako nti amen. N'ogoba korona tomanyi na kkala ye naye ogoba korona naye ng'olusi korona yamuleeta osiriikirireko olingirireko ku Mukama olekerawo okubeera so busy for yourself. Olindirire Katonda ogendeko ku levo endala. Bw'okimanyi nti erifu abantu abamu korona tegubadde muzimu tebankuba amayinja mbatidde wammanyi ogeddeko bwogezi. Korona tegubadde muzimu. Erinze ne mami korona tumukoleddemu ebintu. Twakasimba eka z'emmwanyi 16 16 mu kabanga kano aka korona okuva mu Desemba paka olwaleero tugenze mu yika 16. Bwe guba ng'omuzimu gusobola okumpaliriza okusimba emmwanyi ze bayita cutting crown eka 16, ogwo omuzimu mbadde ngusaba gunsulenga ku piro. Haleluya. Kiba kitegeeza nti luli nga beeyukanga buki bubeyusi obumwanyi bwe nali nsimbyeyo obutonotono buyika butono nawuliranga nga bummala naye bwe nabulwa ebyokukola no batulookinze ddamu nze ne nga sijja kubeera no nga ffala kanzikirire ewaffe ne ntandika okutwala tractor ne ntwala abakozi nvaayo kiro tufukirire mwanyi paka 7 gwa kiro kati olunaku olwazitandisa okusituka ziti neebaza Katonda yaleeta korona. Gambako nti amiina. Kakati no bangi bagenda bifuunula bubi naye nze nkikubyewo. Gy'oli korona ki? Nze gyendi. It's my dream booster. Somebody glorify the name of the Lord. Tandikanga okulaba embeera enzibu ogiggyemu ekirungi. Owulira Arnold, tandika okulaba embeera enzibu gye muyitamu ekeeyo gye wali oyiseemu n'egundi gwe ginoonyeemu w'osurvivingira a way of escape, a way of prosperity. Ekuwaki si buli mbeera yonna nti onoogirabamu curses zokka. Praise the Lord. There are curses that will turn into a blessing if you are very observant. Ekyo nkimaze. Bayibuli egamba nti baganda boono mujja kwesomera essuula eyo yonna. Bwe baamukyawa taata n'abatuma ku ttale. Kyawandiikibwa kiteeke kuba kirabe. Taata abatuma ku ttale essuula eyo yonna 37. Taata bw'abatuma ku ttale bagenza okulunda endiga zaani za muzeeyi gamba nti ddadi. Kakati bwe balwayo taata atuma kano kaani ka Yusufu olw'emberenge y'ekirooto etandika. Amiina. Kaka genda ogoberere baganda bwe gye baagenda. Nawulira baabalabako e Sekemu simanyi wa
batwalire eŋŋano eno efa z'eŋŋano na bino kubanga baluddeyo bamalangayo emyezi. Maama kasajja katu ne kakwata ebitereke ne keetikka nga kagenda kabawondera mu kibira ne mu nsiko. Naye mu butalya budde bakalengerera wala. Ne bwe nnaakoma okumpi olwaleero tujja kweyongerayo. Bakalengerera wala, Bayibuli ga wala. Bwe bakalengera bwe bati ne bagamba nti tumufunye omulundi guno gwokka. Kitegeeza ebbanga lyonna lye baaliyo baalinga bageeyako. Okiraba abantu abo bakugeeya waliwo ne lwe bakugeeya lwotomanya nti bali ku ggwe. Waliwo ne bwojja ne bakulenga babakisanisa okulaba naye nga wali we bakulengeredde babadde ku ggwe. Ebyo byonna ebigeyo tebyandibadde bikulu bw'oba olina ekirooto. Mu bigeyo byabwe gwe noonyaamu engeri gye bigenda okuyamba ekirooto ky'okukola ki okutuukirira. Gambako ki amen. Bayibuli ega ne bateesa. Baali bakuteesera essaaka. Abamu kumwe temumanyi nti babateeseza. Mu masomero gye musomera babateeseza. Mu mirimu gye mukolera babateeseza ebintu abooluganda. Obuweereza bwo babuteeseza. Oluusi nga n'abasumba banno babateeseza. Naye gye bakoma okuteesa ebiteeso byabwe Katonda byennyini byagenda okukozesa okutuukiriza ekirooto kye yakulaga. Gamba nti amen. Bayibuli ega ne bakateeseza ne bagamba mumanyi Sekalootera bw'atuuka wano temulonzalonza. Olutuuka bwe kati ng'olwo bakalengera ku nsozi bbiri eri bwe katuuka. Sooka okambula ekyo ekyambalo. Tata kiyawana mbw akawazimanya akateeka ekyafulungu simanyi biki akatuwanira nnyini. Sooka okyakambula ekyo kakyennyini kye tujja okuyuza tusiiga omusaayi tulikizaayo eka ne tumugamba nti twali tukoma ne tulaba ekyambalo kya muto waffe. Empologoma zaakola ki? Zamulya. Naye kye tuba tukola tukakwate tukasuule mu bunya wali. Tukasuule mu bunya tulabe ebirooto ebyo lwe binaatuukira. Kamba buli banyabo ne bassemu. Obunya weebuli bwe bategeka okusu. Naye bw'oba waloota obunya bujja kuwandula ebweru. Omuntu w'ebirooto takola ki? Kyogero gali tamala gafa. Omusaayi gw'omuntu eyaloota tegumala gayiika. Ebyo muwulira baamutemudde baamukubya amasasi abo baba talina birooto. Gambako nti weewaawo nga nkyalina ebirooto abalogo omuntunuulire mugezeeko okuloga. Eddogo lyammwe bigenda fuuka bigimusa okunkuza n'okungeza n'okuntwala gyeyino. Gambako nti amen. Bayibuli egamba luludde busa katuuse. Kaali kalooza nti babulaaza bajja ssanyuka kuba kaleese emmere baakayoola buki buyoozi ne bakalindiggula ennono y'ekigo ne bakatuulako nga bwe batudde ku George Floyd w'omu Amerika ne bakasimba eviivi ne bakambula engoye dakiika 2 ne bakalijja emigwa ne batwala nga n'ekinnya bakitegese edda kiri wali kiwanvu. Naye waliwo amawulire amalungi awo abooluganda. Bayibuli ennyonnyola awo nti ekinnya bwe baakasuula kyali kikalu. It was a dry pit or pond. There was no water therein. Temwali mazzi. Why? Senga tekaalina kirooto nga byali byakutta busi. Amazzi gandibadde gajjudde era olwandiyingidde nga kanywa nga kafa. Naye omuntu alina ekirooto waakiri ebinnya ebirala byonna Katonda akuziba amaaso ebirimu amazzi n'amukusuza mu kinnya ekikalu. Bira Yesu engalo. Njagala kuzzaamu maanyi mukazi gwe, musajja gwe, mwana gwe, mulenzi gwe nti bw'oba olina ekirooto buli we banaakuteeka okutta wajja kubeera wakalu nga tewali busagwa. Gambako nti amiina. Buli kye banaakozesa okutta kijja kubeerako nti naye akagambako bati ng'ogenda oyitawo. Bakasuulayo ne badda eno ne badda ku mmere yaako gye kaaleese ne batandika ne beekatankira ne balya ne bavaalira. Erika lyeri wansi fuuti 14. Abali awo mu bano bonna omu kuba omutima ne gukola ki? Ne gumuluma. Omuntu Katonda gwe yateekamu ekirooto, mwana wange, he makes a way nti ate mu balabe bo atandika okuddira omu n'amuteekamu omwoyo omulala.
ng'avaayo mu bantu 15 bwe mubeera najja kuleetera olugambo lw'abali wakiri avaayo najja nakubulira pulaani eneebaawo ddi enkya mujjukire Dawudi ne Yonasaani abasoma bayibuli kama ebasiwa bayibuli egamba omuntu atandika okuyiiya ng'ejja n'aseevinga ki omwana ono n'okumusuula mu kinnya kiri ekikalu bwe yaleeta pulaani eyo yali alina pulaani nti bwe abanaalaba beebunziza batambuddemu ajja akakole ki akabbeyo katayagala kafiire mu mazzi omuntu w'ebyoto Katonda amuteerawo gamba amuteerawo kola bwotyo omukono ki ananteerangawo kikole bwotyo nti ajja kunteerawo. Haleluya, glory, haleluya. Kyokola baffe abamu tutambulira ku luwaya bwe tuti olaba Kaweesa ne Florence batambulira ku luki batunoonya emirimu gye tukola tebagiraba naye nga tetufa tetugwayo babagamba ku luno lwokka bawedde nga tuli ku luwaya tetubbira kubanga tulina ekirooto. It's not about how much money you have. It's not about how big your business is. It's not about anything. It's about the dream. It's about the dream. Hallelujah. Atalotanga nkusalidde Katonda akuwa ekirooto mu linnya lya Mukama. Gwe yali yaloota ebirooto byo ne bifa nkusalidde ebirooto byo bisibwe bujja oddemu otambula obigoberere. Gambako nti amiina. Gambako nti amiina. Hallelujah. Bayibuli egamba mu kusala byonna baba bali awo nga abasajja abasuubuzi batambula n'embalaasi endogoyi zaabwe eŋŋamira kikosi ky'abasajja bawalabu bagenda bavuga Abamisiri baveeyo okusuubula beeyongerayo bagenda waabo. Ono yayagala okuyamba akaana kano kyava aleeta bangu ekiteeso bagamumanyi okusinga okuyiwa omusaayi gwa muto waffe nekitubalirwa ku mikono gyaffe gino. Lwaki tetukakwata ne tukatunda waakiri ne tutabalibwako musaayi ne kagenda kafiire eyo mu mikono gy'abalala bona ne baga nti ate kirimu n'okufuna kuba bwe tukattira awo tetulina kye tufunamu ate bano abagaayi bagenda katugulako buki buguzi. Olaba ekirooto bano bonna ba dream supporters indirectly. Amen. Balabe naye bali mu kirooto kya mwana bakola ki eno gye bamutunda gyagenda okufunira ddowa we paafi we emutuusa mu bantu bwe bali muvunamirira. Gambako nti amiina. Gambako nti amiina. Ndi wano okugamba nti weetaagayo abanasapootinga ekirooto kyo bazuule maama. Si kyangu kuzuula abanasapootinga kirooto kyo nga bakuwalana. Abakuwalana oba oyagala kujja ku ssimu kubabulookinga kubablakalistinga kutaligenda waabwe naye ate nga be bantu abagenda okusapootinga okutuusa wali. Gambako nti amen. Kitwala Katonda, kitwala Omwoyo Omutukuvu, kitwala okusaba okusobola okuzuula nti ono omuntu sijja mmwejjako kammanye byakola. Gwokimanyi tulinayo abantu betumanyi nga tebatwagala batwogerera buyi n'amawulire gakomawo naye ate wenkera bwenkubira essimu ne tukyatinga ne tunyumya naye nga mumumanyi yenna from Kagere tukaviiri. Naye kimu kyokka, please, I need him. He's gonna fulfill my work. He's gonna help my dream into fulfillment. Praise the Lord. So olwaleero mbasabidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu neesibye ku kigambo kimu nti weetaagayo ki weetaaga abantu. Weetaaga abantu. Sifuddeyo oba balungi oba babi. Weetaaga abantu. Buli omu kyogere neetaaga kyogere neetaaga abantu abagenda okuyamba ekirooto kyange okukola ki okutuukirira. Yimirira ku magulu. Haleluya. Weetaagayo abantu. Nja kutandikira wasaana ejja nkyali ku ekyo kyennyini. Wakyaliyo abantu abalala njogedde baganda be tata ne maama. Olwo ekirooto kya munaffe Yusufu kitandika okutambula alina abakisindika. Olaba tatambulira ku transport we. Yusufu wano tatambulira ku mafuta ge talinaako petulooli we alinakuwa abaganda be tumutunde tumuguzaabo. Mukama yeebazibwe bagenda bamusindika towards to where the dream will be fulfilled. Weetaaga abaki ngambira neiba nti neiba weetaagayo abantu.
obalabanga ababi naye obeetaaga. Kiki kyoyize mu kigambo kino? Oyise mu kigambo kino ekimu ku byoyize kyenzikiriza nti si buli mulabewo nti mulabewo. Waliwo balabe bo n'olaba ogenda okwebaliza Katonda emyaka 10 egijja. Ojja wa Pasita Kaweesa omuleetera akamotoka kapyumuge, Pasita wanvumanga naye ebivumo bye wanvuma yensonga lwaki ndiwe nti n'emmotoka yiyo weevugire. Mukama yeebazibwe. Mutegedde kye ŋŋamba? Waliwo abantu abakolokota ng'olwaleero bakolimira naye emyaka 2 mu maaso oli musanga n'omugala jangu tugende tulye fiisi jangu tulye fiisi Friday kama yeebazibwe. Ng'olabira ddala waataali tewandifuuse kyovu. Bantu bameka betwebaliza Katonda olwaleero naye ng'edda be baatukolanga ebintu. Siryerabira mu buweereza nga twakatandika myaka gya 9. Waliwo omuntu omu yagamba mugenda kujjano mu nvunnamire n'ebifaanana bityo. Ne tutandika okukolerera ekintu ekyo ne tugamba mami waakiri tugende tupakasa emmimbi naye tetujja vunnamira muntu oyo. Kyatuyigiriza okumalirira, kyatuyigiriza okukola okutuuka we tuli olunaku olwaddi olwaleero. Njagala mbasabire essaala, wanika emikono gyo. Osibirize amaaso weetegeteeka okufuna. Sigenda kusaba bintu bingi naye ngenda kukusabira Katonda aleeta abantu abatuufu, kubanga ndaba n'ekirooto kyo kirudde. Ekirooto kyo kyayimirira, kiri stagnated, tekikyatambula, kiringa ekyafa. Lwaki? Kibuzeeko abantu abakisindiikiriza mu bubi oba mu bulungi. Naye nze nsabye bajje okutandika wiiki eno kitange oleeta abantu abagenda okuddamu okunyugunya ekirooto ky'omusajja ono. Baabo bajja, ndagira amaanyi ga Katonda gabaleete mu kkubo lyo. Abasajja abo Bayuda, Balubeeni, abo baganda baabo bajje banyugunye ekirooto kyo kiddemu kitambule. Kusabidde musajja gwe, kusabidde mukazi gwe, kusabidde muvubuka. Katonda akuleetera abantu, taata baleetera abantu, bagatteko abantu. Sifuddeyo babaliyo babalungi naye beetaaga abantu abanaaleetera ebirooto byabo okutambula bigende we binaatuukiririra. Webaza kubanga obaleeta oba bagattako Mukama mu bwangu. Baabo mbalaba bajja beetoolayo batandika obbateezaako. Abantu abo batandika obbateeseza, batandika obbogerako, basula tebeebase kulw'omusajja ono. Naye nno nga byonna bye bakola ekirooto kyono kigenda tuukirira. Webale nnyo Omwoyo Omutukuvu kubanga okikoze mu linnya erya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amannya gange Joseph Kaweesa mwensigadde, omu ku basumba b'ekkanisa eya Harvest Time Church.